eggwanga ebyenjawulo ffe tusinzidde wano ku lukiiko lw'eggwanga olukulu era paalamenti ebbanga etutte ebbanga eriwerako ndowooza bbanga lisukka mu ssabbiiti nga bbiri nga tetuula ng'oggyeko olutuulu lwabaddewo okujjukira minisita eyafa gye buvuddeko okusima emirimu gye. Entuula za paalamenti zaali zayimizibwa almost wiiki nga bbiri emabega, so zizzeemu olunaku olwaleero era nga order paper yafulumiziddwa dda, naye tulina omubaka wa Kyaddondo East Muwadanku Nnyingi agamba nti ebirabikidde ku order paper oba oliawo sibye ebyenkezo okusinziira ku nsonga eziruma bannayuganda ssaako n'abantu mu kibuga Kampala Wakiso wamu n'emirirwano. Honorable tukwaniriza okubeera nti twegasseeko lwaki oyagala okutunulira ensonga z'ekiteezi ate nga wali wazireeta dda mu lukiiko olukulu lw'eggwanga? Biki by'otunuulidde ku mulundi guno bye wandyagadde biteekebweko essira? Webale nnyo, nja kwebaza ne BBS olw'okukusoosowaza ensonga z'abantu, naddala ensonga z'abantu ba Uganda ng'eggwanga n'abantu ba Buganda n'ensonga z'Obwakabaka. Njagala okukittaanya nti tuli basiimu ng'abantu b'ekiteezi era kulaba victim nti Obwakabaka bwa Buganda bwatuusa okusaasira kwabwo obwetikibwa Katikkiro wa Buganda eri abantu b'ekiteezi. Naliyo ku ground era ne batwetikira ne bingi ebiyambyeko abantu baffe abaddusibwa mu tent. Twagala okwebaza Obwakabaka olw'okufaayo eri abantu ba Buganda n'okusaasira n'okuwabulwa. Katikkiro bwe yali ekiteezi mu tent yawa ebirowoozo n'amagezi ku biki ebyandikolebwa okwewala enjega ng'eyagwa ekiteezi. Yayogera ku bintu by'obuyonjo n'okuteekamu amaanyi okwawula kasasiro, plastic n'omwawulamu mulala nga bikolebwa mu mawanga amalala, era n'awa amagezi ebitongole ebikwatibwako nga KCCA government bakole kyonna ekisoboka. Of course yatugamba tukendeeze tuleme bitwalira mbyabufuzi tunulire obulungi n'obulamu bw'abano abantu. Kati kitukakatako gye twabiwulirira okubireeta mu paalamenti, kubanga ebirowoozo ebyo byennyini aba KCCA baaliwo n'abana, naye twagala okubiteeka ku likodi ya paalamenti. Ekisooka okuwabula ku ki ekyandikolebwa, kuba landfill yo ekyaliwo ne bw'osengula kasasiro ye esigalawo ate risiki zaayo zisigalawo ekolebwa etya. So twagala okufuna update ki ekikolebwa paka olwaleero, naffe okuteeka ku likodi ekyandikolebwa. Ekyo kimu. Kyakubiri nti abantu bano balina obulamu bwabwe bwa bulijjo, kati bali mu tent, tosobola gamba nti bakubeerayo lubeerera. Ensonga eno bwe yagwawo nagireeta ku fulo ya paalamenti era nga bw'okyanjudde. Twagala okufuna okulambululwa. Paalamenti yalagira nti gavumenti ebenga ewa update, ne paalamenti yonna gye zibadde ziraga wadde tubadde ffe twa protestinga regional sittings, naye at least tetuwulirangamu ddoboozi lyonna, ne we zaatula wano ne zaddako tewannabaawo ripooti gavumenti gyekomawo kuwa ku bantu bano ab'ekiteezi. Gye twagala yandibadde ekulembera, kuba bano abantu obulamu bwabwe buli mu matigga. Ne bwe twawulira nti KCCA efunye bilioni endala 15 ku nsonga za landfill, ate tuwulira nti yasalawo okunoonyamu ttaka, ekifo ky'okusooka okusoosowaza obulamu bw'abale ebajje mu tenti oba okuwulira abali mu tenti n'okutema empenda eri yaaliwo bamumanaginze batya nga tunayogera walala gy'omutwala. Kakati baleka mu bbanga nga bakoze ekirangiriro nti wawo buffer zone, abantu ne basigala ku bunkenke, abamu ne babagoba ne mayumba gaabwe tebamanyi kiddako, abo bakyali mu kubundabunda. Kitegeeza eba emergency. Twandowooza nti paalamenti ey'omuntu wa bulijjo yandikulembeza kutunulira kiki ekirina okukolebwa kuba n'okuteeka gavumenti ku nninga ennyonnyole kyekoze n'okuwulira ebirowoozo ebyandisaanye okukolebwa. Bwe twogera olwaleero olunaku olwajjo amasomero gazzeemu. Mu tenti mubaddemu abaana abasukka mu 100. Actually n'ennamba ebadde esinga okubalibwa mu tenti ndowooza ebadde y'abaana bato, kubanga bano balina amaka gaabwe. Kati abaana bali mu tenti basukka mu 100. Okusoma kwazzeeyo gyona siibye mu tenti. Ekirungi ne telefayina yabaddewo empako obujulizi ebuyina. Ne tugenda mu masomero agaliraanyewo gonna nti abaana beetaaga obuyambi. Gavumenti kikyekoze. Bw'otwogera gamba nti abamu banagenda mu masomero ga gavumenti, twagala mbudde nga bagamba nti abazadde ab'abaana bano tebakyalina busobozi kuba paakingira mmere oba kubaliisa. In fact omusomesa w'essomero erimu, I think Kiteezi primary, yakozesezza akagero ndowooza bakozesa mu ssomero n'agamba nti an empty sack cannot stand, nti ensawo enjereere tekola ki
teyimirira nga nti bo bagenda bo bajja kusomesa abaana bwe banaaba babawadde mu masomero gaabwe ngaaga gavumenti naye amaana nga talina kyakulya agenda kuwangaala atya ku ssomero kuba ndowooza wabaddewo enteekateeka wakati w'abazadde okuba nti bafunira abaana ekyokulya so twagala okumanya obweteefuteefu bwa gavumenti okulabirira n'okukwatizaako amasomero gano abagenda okugenda bano abaana naddala mu byokulya twagala report nekikigenda ekikolebwa okuyambako bano abantu naddala abaana nga batandika amasomero n'okulaba nti abaana bonna nteekateeka ki ekolebwa okuteeka muki okuba nti bateekebwa mu masomero nze mmaze okuwandiikira sipiika wa paalamenti olwaleero nga musaba nti ensonga zino atuwe space tuzoogereko era zenziza okukola ki okuteesaako mu paalamenti kulaba abantu b'ekyaddondo kulaba abantu b'ekiteezi aline kulaba abantu ba uganda. Tubadde n'omubaka Nkonyingi Muwadayi mubaka wa Kyaddondo East wali ekitundu kimanyiddwa nga Kiteezi tulindiridde binaalabikira mu kuteesa okugenda okubeera olunaku lwali bye tunabatuusako ku ssaawa emu ne ku ssaawa 4 mu mawulire gaffe sigala busigazi ngo kyekumire ku BBS Refina eyaffe. Tweyanziza nnyo Joseph Seruwoza okututuusako ebigenda maaso awo ku Paalamenti. Seruwoza akyaliyo ku Paalamenti era